Okwikolera lyesanyu y'enkyukakyuka mu bulamu bwo n'essuubi. Delta Tukole. Abakyalowooza nti emirimu giriko ekikula mbasaasidde. Leero mu Delta Tukole nange Trisha nkuleetedde omwana muwala Jackline Namulindwa. Ng'ono agenda kubeera atubuulira ebirungi byafunye mu bizinensi ye eya Ffene ate era agenda kubeera akubiriza abantu mwenna abali eno obutanyooma mirimu. Katubeere nga tumufuna. Erinnya eryange nze Namulindwa Jackline, nga nkolera wano na Teete, Sala Ffene. Ffene ono nsobodde omufunamu ebintu eby'enjawulo kubanga siri mu kubba, neekozesa, siina bosa nchunga. So, abavubuka mwenna mbakubiriza mu kifo ky'okugenda okubba, funa omulimu gwonna gw'otetenkanya ogudya mu mutwe gwo oba mu ssente z'entonotono oba ogende bakukozese. Instead y'okugenda okutulugunya abantu mu bitundu byawe otandika obbabbako obuleediyo, kiba kirungi n'ofuna ekintu ng'okijye mu ntuuyo zo. So nze wano wendi, kye nkola nkyenyumirizaamu kuba neeriisa neesuza. Yeah, so wadde okupamba na Kampala by myself. Delta TV Tukole. Okwikolerera lyesanyu y'enkyukakyuka mu bulamu bwo n'essuubi.